Yabufuddeko omukulembeze w'omuzannyo gw'ebikonde mu ggwanga Uganda ebyabayiga Moses Muhangi yalondebwa ku lukiiko oluddukanya omuzannyo guno ku lukalu lw'omuddugavu Africa. Mu mboozi yaffe eyakafubo atubuulidde okulondebwa kwe kikutegeeza eri omuzannyo gw'ebikonde mu ggwanga Uganda. Kakati twafunye omukisa nti nasobodde okulondebwa okubeera memba wa African Boxing Confederation. Kino kye kibiina ekifuga omuzannyo gw'ebikonde mu Africa. And the member of executive committee, yo, and that means Ugandan's boxing, the boxer who is in Katwe, his voice or her voice goes up to the International Board of Boxing. This makes it more interesting because we'll have more opportunities, more access to resources. We can influence workshops, we can influence trainings, we can influence funding. So all these things we can do once we are given that opportunity. Wabula wachali wakaganya akono okulondebwa ku lukiiko oluddukanya omuzannyo mu nsi yonna ng'erinnya lye lye limu kwagaaga asembebwa. Okulonda kuno kwakubeerawo omwezi ogwa November ng'era Moses Muhangi alina essuubi nti akyasobola okulondebwa ku lukiiko oluddukanya omuzannyo guno mu nsi yonna. November, by the 4th of November we'll have done elections for AIBA, and that's will be in Moscow, Russia. And if I am lucky and I'm voted in to office, then that means I will be sitting at the highest office of boxing in the world. Okuva omwezi ogw'ekkumi lwe gwatandika, ekibiina ekitwala omuzannyo gw'ebikonde mu ggwanga kibadde ekitalaga ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo okuli Kasese, Gulu, Mbale n'ebitundu ebirala okulambula ku jimu ez'enjawulo abazannyi b'ebikonde ze bagenda mu maaso n'okutendekebwamu. Moses Muhangi agamba nti embeera y'ebikonde mu ggwanga naddala mu masoso ag'ebyalo ekyawa essuubi nti Uganda ekyasobolera ddala okukumba emidaali mu mpaka ez'enjawulo. Twakomye okukulembeza obulungi, tugezaako okusikiriza clubs zino, era kati tulina abakozi baffe batambudde eggwanga lyonna bagezaako nnyo okusikira abantu. Era nsi ya championship eddako ya National Open ojja kwesanga tulina clubs eziva ku country kazeesewa boxers, and ekyo kyongera okwongera ebitutu mu bikonde n'okubitambuza eggwanga lyonna ne competition okubanga eri waggulu. Ono era agumiza abazannyi nti eby'okuteeka abazannyi abatasaanidde ku ttiimu y'eggwanga byaggwaawo nga kati asinze okuzannya obulungi yayitibwa ku ttiimu y'eggwanga. Ne wabanga mutabani wange nga yazannya ebikonde kasaba mukuba ng'avaako. So kati eyo hope na assurance singa tunagimaintaininga, kitegeeza level of competition egenda kweyongera ng'omwana azannya alina ekigendera amanyi nti bwebampiseewo kibajja kutereera. Sabiiti ewedde ekibiina ekitwala omuzannyo gw'ebikonde mu Uganda kyatandika okuwandiisa abatendesi abazannyi kw'ossa ne bajjaaji n'abalala okusobola okufuna ebibakwatako, olwo nno bagende mu maaso n'okuteekerateekera omuzannyo guno okwetooloola eggwanga lyonna. Nze Abel Kitako w'ensonga, Channel 44, ebyemizannyo.